Simanya wampuli tibi tubade tunyoni. Kasate tubade kumbozi. Kasate tubade tugeya. Tubade tugeya. Tubade. Tubade tugeya. Zaka sabu ya kusose. Tunga tubageya mwa kolumu. Kumbi biyesele faina kwa chali program chuchachache. Anze Flores na pijago. Ya katua yungako ndi ne David Lutalo. Aina odi imba odo pia. Aina longo. Ekyokubiri tuganamo Esther. Esther gwa mu kwa abayimbi abatera okwetegekera. Ashozza. Era tuyina shows. Easter Sunday tugenda kubira ku popopo. Easter Sunday. Kuliko nze David Lutalo, King Saha, Papa Misa Kisemakula, Maureen Nantume, Kaziwe Kapo, Charles Sechewa, Fred Seremba, Perfect, Banji Nyonyo, Uncle Willie Mukabi, Wafogi. Wafoji. Rasta. Rasta. Rasta Mukabia wali. Then ku Easter Monday ivumbe mukavumba. Ivumbe mukavumba. Abayimbi banji nyo. David Lutalo, Jose Chameleon, Bebe Cool, Spice Diana, Papa Misa Kisemakula, Carol Nantongo, Banange, Nesquadi Adahe Azio Nayona Mwedi, Fogi, Rasta Wile Mukabia, Kaziwe Kapo, David Lutalo, Perfect, Charles Sechewa, Banji Nyonyo Nyonyo, Kati Chensonga Lachi Vumbe, Ligenda Kuunyira Mukavumbe. Vumbe, Ligenda Kuunyira Mukavumbe, Ku Easter. Ya, yeah, Easter Monday. Okay. Echitu chino, echaba yimbi okwetegekera shows manje banari nchogede koko na ubasicho bwango nawe echo kubanti wekolera show ate njigira gera nyanga uno gamba nti ekintu kino echo kuba omulimi ate ne wekungulira onko zotia anko byanja ulo bitia byanja ulo bitia kumanga nange kati wemba nyimba mbangero omulimi enna bwabero bo mtu akole ekintu ekirala kyonna bwaberanga apo siga akola ki na jisa na akola ki Roveni yabaguddemu abategeka ebivulu muyina byemuyina okutuukiriza okubeza okutegeka ekivulu okukiyimirizaawo nsonga eyo jogera kwoki okuwa omusolo tekyandibadde kibi kubanga nze sitandise mwaka guno naye problemu eriwo nti omulimu gwaffe teguterezeddwa obusolo obwo bwetugenda okuwaayo singa abatereezezza gusolo ofuukira ddala omusolo okutereeza batya kubanga nze sina gye ntunda music yes music simutunda abeera agabwa bugabwa kati then bwe nkozeeyo ku show ate no kyekiba ekitono kubanga miliyoni ya Uganda singa ku miliyoni ana mutana atano ze tulina singa miliyoni emwe beguze nyimba zange kunusu bibiri bibiri byokka ezili affordable olaba nti mba nsolo okuwa omusolo omulungi gavumenti nete providing ze ngeri eyo gye tusobola tunda music ku kasente akatono nga customer tanyigiriziddwa kuba ba customer tebazifunira bwerere still balina gye bazigula eyo naye nga fete tukoze eki tetufunye so singa esuse netereza engeri gye tufunamu ssente ezo omusolo ne gulyoka gujja mu butuufu naye kati waneno kukama nte gyotadde bikuta simanyi oba nawe mwaliko kubagende wa mukulu sale naye bwoba waliko lwaki ensonga zino temusize zimu kweyozo zimwayanjula ye waliwe batuyita batusomese engeri gye tusobola okubeera nga tusobola okufuna mu music waffe yadde tetuyimbye era ebintu ebyo twabibagamba naye teba Tebanabitegeera. Omanyi osobola okunnyonnyola n'onnyonnyola naye nga gw'onnyonnyodde tategeera. Waliwo omuntu awo yayogerako n'agamba nti ekintu kino mwe abagenda okunona ssente eggulu abagenda okunona ssente. Omulundi mulala wali abagendako okunona ssente. Kati abo abagenda. N'abagenda osomesebwa ebintu ebyo. Waliko. Okay. Kati bali abagenda mbu be baleese obuzibu mu nsonga mu eno batya bawandiika nga nze manja miliyoni bitaano, miliyoni bina, miliyoni lukaaga. Sajja bafunafuna bwe bati nagenda okulaba nga nze muyingiza nzibu. Esobola okubeera ensonga enkulu naye omuntu bw'omuwanga cheque n'omugateeka kozi oyagala. Ajukira buli banja lyonna lyalina n'ajukira buli kizibu kye yali afunyeeko n'ateekako ssente z'ayagadde naye ggwe ekiba ekituufu kola research kumanya nti omuntu ateeka sho enkuba neetonya n'atafuna yadde abantu ababiri omuntu ateeka sho ne mutajja bantu yadde nga abantu baavu
omuntu ategeka sho ebyuma nebisirira ebirala bigwa nga bwe twalabye mukulu wa festage we yagudde n'ebyuma byonna byonna kati awo bokoze eki roses nyingi nnyo ate zotalina kubabo bafa ku receipt gyokoze eki gyokoze ate bintu bingi nnyo ebitekebwa mu music nga tebiriko report sente za music teziba ko report nyonyongera bulabe za police. Polisi te imoto kajewasise, bubaipa wajikudiza teba kuwa receipt. Nti ya gundi yo tujikuwa de kati tutete. Imoto kayo iyo tujikuwa, dosa sude yo zina. Tukuwa de receipt. Kati vyebimune vyafe. Ebi singa teviva ako receipt. Atu waliwa ba mwagamba ntiba promoter, bebaba isema, begani bagenda mu revenue. Reso nga mba jake miyimu, mwete gekele bivuru. Boa haba tibacho aina webalia. Ya, baso wola bulu njinyo na ye. Boba sobola, teri ya nza bawa kanira, ngana wabota bawa kanide na ye. Nza zubuza mbuza. Chona guwa msolo tuino gusa sula. Chona chechiri tuino gusa sula. Na enze chensaba. Gugase. Ate guterezi, but normally mugu wafe guterezi we. Kwa febi ya fe, in fact, fetu wali tuguana kubira kuperoli ya government. Fetu, tutere, obongo, buyo nonese fetu butereza, through music. Tubuulirira abantu ne baterera era music wegendereze nnyo avudde wali mu message eggwanga lyongedde okwonooneka okusinga kuweza kwalo we nali ngaliwo omuntu omu nga wamaanyi amaanyi naye nga agamba singa nfuna omuvubuka oyo igwe nga akayimbako bakayita ensi ya fesibu etyo kati nyimba ngezo nga lwagala katulimba ngolo ensi ya fesibu etyo sigwana ya kasento kuva mu government okwa kagwana yo otyo kakati naye ate mfocho okusasulanze nze go batadde kate eki okukola ki but which is okay at the end of that day gwafuka mulimu naye nze kyensaba ekikulu batereza omulimu guno teba manje jitubijo manje chitwe chigwao bugwinga nawe to manyi wa sente jezivude nino zina mazina manje nyono okwe mola molo okufuna sente nembo tebachi manyi tinkole ebintu bingi nnyo okusobola okufuna sente ezo okay kale atugenda kulaba kayimba kanalo but before the kayimba njaga onkubile torch mu industry at large, music industry at large. Nga Lutalo tuli mu quarter y'omwaka so far ku music gola ba for the music drama kaka sanze owaba lala nga industry yo nayo na njaga tujikube mutosi goji tu ojira bota industry abayimbi abali relevant baina kuyimba nyimba ne batajikwasa bantu batanatuka kukola chi kukwasa industry fe tulina okuyimba nyimba nabonna abadde abali abatambulirwako ensonga then nga n'abato we bakula abato mubeere creative muyimbe nyimba ezitawemula tuleme ate kuyikono na gwanga lya fe through okuyita mu music wafe tulabawo n'abayimba nyimba type joimba jabaita afropop nze kyensanze kyenyimba ko luka sam kiwulira nga kinyuma mfa kuwulira oli mbaga na kula wako ne mu marap nyinza obutajja marap kulukuta naye nga nsolo kuyimbira ka kulukuta okay ngera bo chikoze wachikola mu mane ya gravity tujuji yes mbera bwe ne tulaba abayimba kale nga style jotera okuyimba nga bolaba analongo kalisikanda gali saa zinga wali mu dance hall okuyimba dance hall si tekitegeza nti rapping kuba eri abasajja abayimbanga n'okurapira atalamu ta rapping ne raga kati okuyimba raga tekitegeza nti bambara bicho ino namba chami ido dadida ani moja namba kanya ya namba dadida no si kitegeza otero okuyimba obuyimbi nengera stilo yimba raga saiba tuwa kunalongo tukome utamfa Milele